Yaman, omanya amazima gainza okulwawo okutuuka naye era gatuuka. Sawa yonna amazima gatuuka mwe ne mulimba ne mwetoola ne mukola ki ne muzannya obubadi bwonna amazima gatuuka ate nga makambwe ennyo. Mwasoose kwagala peji yange, mwasoose kwagala chano yange bagibaninge mboluyimba olunnyonnyola ebintu ebituufu n'enkola yammwe entuufu lulekera bibwa. Leero ebukeeredde nga mwakinze mu peji yange ya Facebook ne mugendako ne muteekako nonsensi. Nonsensi mulaga abantu buze ndi mugule bye njogera sibitegeera bye njogera mbitegeeza ate teri yanguze teri muntu gw'enkolera okitegeera njogera nganze nganze dobozi lya mutuuze ebbanga lyomaze mu bwemupi bwomaze nga gwe leader wa opposition kikyo wali okoze ekirabibwako okitegeera tolowooza ogenda kunziba amaaso oboziba abantu amaaso ogende ku peji yange muteekeko yo nonsensi wammwe guno muwoozi simanga abeere gundi simanga nuupu ebeere bweti eyo posti ababaakinze peji yange be bataddeko yo kasasiro naye sigenda zikiza sigenda powa kuba ndi ku mazima teri muntu gw'enkolera sikolera Museveni sikolera muwoozi sikolera Bobi Wine teri gw'enkolera njogera bintu nga bwe biri nga bwe mbiraba okitegeera era nammwe one day mujjabuuka mumanye amazima ge galiwa okitegeera oba alowooza mutuufu lwaki agezaako okunziyiza okutambuza message gye nina otambuza okitegeera wajjayo oluyimba lwakuba mulimu message ekugamba okukolera abantu okitegeera ogenze ku peji yange mutaddeko kasasiro wammwe okitegeera mukozeseza admin main admin owa peji yange ne musayininga autu ne muge